manya eggwanga lyo nga tonnaba kutandika kutereeza mpewo. Ebiseera ebisinga obungi empewo zitulemye okutereeza naye nga kivudde mu ntereeza mbi. Oluusi oli mu Tanzania empewo n'ozitandikiza mu mbugo, oluusi oli Munyarwanda empewo n'ojja ozitandikiza mu mbugo. Ekitali kibi kubanga abasinga obungi mu Buganda tuluddemu emyaka mingi. Ojja n'otambula n'ogenda ku musawo oyogera Luganda, tolina w'oseerera mu lulimi. Ate oluusi nga n'omusawo naye tafuddeeyo nnyo kukukebera, kukuzuula bya munda. N'ojja oteekawo olubugo, kifundikwa, ensawo ya lubugo, ekibbo kya njulu, n'otambula n'otandika okwemulugunya nkoze empewo zaabula. Oba oluusi muzitambuza okuviira ddala ku mirembe gy'abajjajjaabo ba kitaabo naye ng'empewo zaabula zaagaana naye nga temutuukanga ku kinyusi. Ebiseera ebisinga obungi amawanga gaffe mwe tusibuka mu birooto byaffe gabeeramu. Naye olw'obutamanya birooto n'ekirala tutambula ku basawo oluusi bo ne balandukira ku mweso gwokka. Omweso ne gulaba nga ddungu akubanja omuzimu gukubanja, omusawo n'ateeka ebyo mu nkola. Naye n'atamanya ebintu bino nina biteerawo mu ggwanga ki. Awo nno tubasaba mubeesinge ennyo ku bubaka nga temunnakola kirala kyonna. Jjajja gy'olaze ayina okulaba ng'akufunako data ku mutwe gwo n'ayongerezaako obukugu bwe. Ekyo nno tusiba tukyogera. Abazzukulu bajja kutereera, bajja kufuna enjawulo. Ebirooto ebitegeeza eggwanga lyo ye muntu okuloota ebyanzi oba omaze okumanya nti tuli bacwezi. Ye muntu okulootanga oba oluusi ng'atambula nnyo ne Pulezidenti Kagame. Okuloota omuntu yenna ali ku kyalo kyammwe oluusi Munyarwanda naye ng'olaba otambula naye, ng'obeera naye otambula naye, omanya bumanya nti omuntu ono gwe ndoota eggwanga mwava ly'eggwanga lyaffe. Ne bwe muba mulanya tuli bazzukulu ba Kayiira, tuli bazzukulu ba Kasujja, tuli bazzukulu ba biki. Ne bwe muba mulanya weddira kika, jjajjaawo beddira ekika, mulina bakulu b'obusolya, ab'amataka, ab'amasiga. Ne bwe muba mulanya naye nga mu birooto byo omuntu ku kyalo oba mu kiga naye nga gw'obeera naye mu birooto byo, oba Munyarwanda naye nga gw'obeera naye mu birooto byo, oba Pulezidenti Kagame gw'obeera naye mu birooto byo, oba omaze okumanya eggwanga lyo. Akati njagala tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono yeddira Lugave era nga omukyalo ono muzzukulu wa Katende Ndugwa, muzzukulu wa Mukiibi, era ng'omubala gwabwe gugamba nti bw'abirya bw'awoza. Oba nno byali biki? Bw'abirya bw'awoza, Sserukululengejja, simanya lunangwira, bumpa akawalako ng'ebbanja liwedde. Bano nno bazzukulu ba Mukiibi. Ate Mukiibi yaliwo ku mulembe gwa Bemba Musota. Ebiseera ebyo waliwo okutaataganyizibwa mu mawanga n'ensi oba ebiyigganyizo. Era erinnya Mukiibi lyava ku Mukiibi kwewala ekkubo eriteredde mu bugenderevu, n'akwata akaato n'ayita ebbalibbali ku mbalama z'ennyanja. Okwo nno kwe tuyita okukiibiriza. N'akiibiriza akaato n'enkasi ng'agenda akiibiriza ku mabbali g'ennyanja ku mulembe gwa Kayemba Nantabuulirirwa, ku mulembe gwa Bemba Musota, ku mulembe gwa Katikkiro Nfudu. Ab'Olugave tolaba nga basibuka ssese. Okitegedde? Mukiibi waliwo obutakkanya wakati w'abantu abaabeeranga essese, era nga waliwo ebiyigganyizo omuli okuttibwa oba embeera z'entalo. Mukiibi n'asalawo ayite Ppanya ng'agenda akiibiriza akaato. Erinnya lya Mukiibi si ly'ebbereberye. Mukiibi yali alina erinnya lye ddala, wabula waafunira erinnya lya Mukiibi. Okitegedde? Kakati omuzzukulu ono wa buwala, era omuzzukulu ono yeddira Lugave era nga muzzukulu wa Ndugwa, muzzukulu wa Katende, muzzukulu wa Mukiibi. So balina n'obutaka ku lw'e Masaka, balinawo olusozi Katende. Okitegedde? Kakati omukyalo ono aloosebwa ati. Omukyalo ono agambye nti yafunye obubaka
yafunye obubaka nga andabe yafunye obubaka nga alina gy'alaga. No, yafunye obubaka ng'alongoosa engatto. Bwe yamaze okulongoosa engatto n'akwata olweyo n'atandika okwera, ndowooza mu luggya. Bwe yamaze okwera yagenze okulaba ng'akutte ensuwa, ng'akutte n'ebintu byabadde nga byanzi. N'atambula, bwe yabadde atambula n'asanga omusajja bamuyita Buusi. Omusajja oyo n'amutomera, akasuwa ne kagwa. Omukyala ono ow'olugave n'abuuza, omusajja ono talaba nti mbadde nina byenkutte? Teyakayanye n'avaawo, n'asigala ng'agenda mu maaso naye ng'akutte ebyanzi bino. Bwe yatuuse mu maaso n'asanga omusajja nga bamuyita Ssemwogerere. Wansi awo wabaddewo keesi, Ssemwogerere n'agimulaga. Okkebera mu keesi nga mulimu akabbo nga kalukiddwa mu buso bweru, mulimu ne langi eya kiragala. Akabbo ako kaabadde mu keesi mwabaddemu endeku, mwabaddemu omuge nga gulukiddwa mu butiiti. Okitegedde? Akati ono kyeyavudde abuuza Ssemwogerere nti ne bino byenkutte mbiteeke nabyo byetaaga okuteeka muno? Omukyalo naga nti n'azuukuka. Akati omukyalo ono ow'olugave kyaba alina okumanya, ab'olugave abasinga obungi lubaali waabwe omukulu Mukasa, era nga ab'olugave abasinga obungi batera okubeera bannamawanga abasinga obungi, kubanga Essese ku mazzi oba tugambe mu bizinga by'Essese waggukirwangayo nnyo bannamawanga era bajjanga batambulira mu bwato. Abamu ne basiisira ne bayingirira mu Bwakabaka obwo bwaliko mu biseera ebyo bwa Bemba Musota ng'ebika omulembe gukyali muwawa, kyokka ekika ky'Emmamba kyaliwo n'ekika ky'Olugave bye bimu ku bika ebikulukulu ku binnaabyo, kubanga omulembe gwe waliwo ebika nga 4 n'ekika ky'Ekkobe nga mwekitwalidde emmere, kubanga emmere yaliwo ey'Ekkobe. Okitegedde? Ekika ky'Emmamba kiri ku bimu ku bika biringa 6 ebibereberye, n'eky'Olugave nakyo oluvannyuma kibalibwa mu bika ebyo ebimu ebyaliwo naye nga kya luvannyuma. Akati ab'Olugave bano abasinga obungi bayitabira nnyo mu kituntundu eky'abannamawanga. Okitegedde? Kyokka nga tebagundiivu, wabula twagala tunnyonnyola omukyalo ono, era omukyalo ono ategere bulungi eggwanga lye. Omukyalo ono engatto ze wabadde olongoosa nnya bwe yeddira Olugave, engatto bwe buyinza bwa jjajjaawo. First baakuwadde omweso nti noonya obuyinza mw'otudde, ogwo mweso. Jjajjaawo yaggambye noonya obuyinza mw'otudde obutereeze, ze ngatto ze wabadde olongoosa, noonya obuyinza mw'otudde obutereeze. Lubaale mu mulongoose, ali mulongoose yali bannyiniye, jjajja mu mulongoose, ali mulongoose yali bannyiniye, Mukasa mulongoose, ali mulongoose yali bannyiniye, amayembe mu galongoose, ali galongoose yali bannyiniye, Kiwanuka mulongoose, ali mulongoose yali bannyiniye, jjajja mu mulongoose, ali mulongoose yali bannyiniye. Kitegedde? Waloose olongoose engatto. Bakugamba olina obuyinza mw'otambulira naye tobumanyi. Tereeza obuyinza mw'otambulira, kyokka bw'onooba totereezezza buyinza bwakukwasibwa jjajjaawo ojja kubonaabona ng'enkejje ennamu oba ng'enkejje enkalirire ndowooza. Okitegedde? Oba ng'enkejje ennyanikeko, kuba enkejje eyenjezebwa wonna neyanikibwa kasa nebeera ku kikanda bakiyita kikanda kya nkejje, baziwanika ku luggi ne baziteeka mu kasana ne baziteeka mu nju ne bakola ki, zibonaabona okufa. Ojja kubonaabona ng'enkejje enkalirire. Bw'onooba totegedde buyinza weezuule weenoonye. Kati engatto ze wabadde olongoosa bwe buyinza mw'otudde era bwe buyinza mw'otambulira, ze ngatto. Engatto bwazivuddeko n'otandika okwera, okwera bakugamba lwana nnyo ojje kasasiro ali mu lubaale, ojje ebibi mu lubaale. Lubaale wammwe ateeka okuba alimu ebizibu, gamba ng'amalogologo, amalagala amabi, amasimbe, biki, bantu bamwe ab'ekika kyammwe bakolaakola nnyo, buli omu yeeyagaliza okubeera obulungi n'agamba bo be bamanyi.
olina akolayo ebyakoze nonakola ebitasaana buli omu asikaza wuwo ayegaliza banjuye bwebityo abaana bagundi baboneebone ne bajja nga basimbasimba amalogo ku malaalo mu nzija mu nsuku okusibasiba lubaali okusibaganya obukalu biki bwebityo. First olose ng'olongoosa engatto bakugamba okulongoosa obuyinza mwotudde naye obuyinza mwotudde bulina ebizibu byebiriwa. Akatundu akazzeeko oloose oyera obadde oyera oba lujja oba kkubo kyonna kyekiri kwera. Okwera kwe kutukuza ewantu n'olaba nga watukula. Okwera kwe kujja kazambi ali mu lubaale ekyo kitundu kya bukozi. Bw'omaze okwera ogenza okulaba ng'okutte akasuwa obadde okakwatiddeko n'ebyanzi oba ekyanzi kyeki. Awo bakugamba nti wakati mu kwetereza n'okunoonya obuyinza bwa bajjajjaabu n'okutereza lubaale oyo, first olina okusooka n'omanya tuli ba ggwanga ki. Jjajja wakugamba navaawa kati akuwadde omweso. Jjajja wakugambye najja buzzi saali wa muno, najja nnoonya wagazi, najja nnoonya wakubeera, najja nnoonya wakusenga, najja nnoonya muddo nte zange kufuna we zinanywera tuzza oba kulya. Okitegedde? Jjajja wamaze okukuba omweso tambuza lubaali ate baddire bakwata ensawo ya lubugo biki osamidde mu kitundu eky'Obuganda ojja kuba owoomye. Jjajja wamaze okukuba omweso n'akubuulira oli wa ggwanga ki. Kakati nnyabo jjajjawo omweso gwakuwadde oli mukazi Munyarwanda. Kagenda nno kwakana kagaye n'ekyo kaba naye mulangira nze maama siri Munyarwanda. Omanyi abantu abasinga baagala nnyo mbundi Muganda. Buli ggwanga lyonna mu buli ggwanga mw'osibuka ggwanga ddungi tolyegaananga. Toweegaananga jjajjaawo era bw'oli mwegaana omanya ne lubaale ali baakulemye. Buli ggwanga ddungi, Omuganda mulungi, Omunyarwanda mulungi, Omulundi mulungi. Teri wammwe gy'osibuka nga wabi ate teri wammwe gy'osibuka nga wala. Buli muntu yenna gy'azaala wabeera kumpi. Era omuntu ayinza okutwalibwa bwe n'omugamba nga wala nakugamba wano okumpi bwe wati kuba gy'azaalibwa. Okitegedde? Kakati ekituntundu kino ekyokulaba ng'okutte akasuwa bwe bwannaalongo obukubanjibwa bwe buyinza buno bw'obadde olongooseza engatto kwe kwera kw'obadde okola oloosa okutta akasuwa ng'ogenda. Okitegedde? Akasuwa bwe bwannaalongo bw'otuddemu yali nsuwa bajjajjammwe gye bazze bayitako bayisaako amaaso nga tebagitereeza. Ensuwa mu butatereeza nsuwa n'enyiiga. Okitegedde? N'enyiiga. Era ng'ensuwa eyo oyina kutambula n'ogijja ku ttale. Ye musajja abadde ayitibwa Bush akutomedde oyo editing. Lubaale akola editing n'amuteekamu amakulu nga n'erinnya ly'omuntu liyina amakulu. Okitegedde? Mwegendeze n'amannya ge muloota ndoose Ssebunya, Kibirige, biki ebintu eby'enjawulo, Bamutumba, Bamale. Okitegedde? Bannaamala amannya gonna galina amakulu. Omusango guli ku nsuwa. Bagambye longoosa engatto bwe wuyinza mw'otambulira. Yeera lubaale omuggyemu kazambi abaakusooka gwe baamuteekamu. Kazambi asooka ensuwa bajjajjaabo baddira lubaale. Waliwo jjajjaawo omukyala eyasamiriranga lubaale oyo. Jjajjaawo omukyala bwe yamala okuseerera baddira ebintu bye byonna ne babizingako ne babisuula ku ttale. Y'ensuwa. Ensuwa nkazi. Omuzimu gukutuddeko ye jjajjaawo yasamiranga. Nkutumiddeko nnyo nnyabo omugave kubanga enkya ogenda kubeera mu bibugo ebikutta obukuku nga by'obeeramu ng'era wasiriwalira ku mbuga ogaba nzaalo ogaba maanyi ga kisajja simanyi buno bw'olubalula bintu eby'enjawulo bwe bityo. Okitegedde? Omanyi abantu basinga kulaba bintu ki Abannayuganda bye bayaayaanira. Omanyi amaanyi g'ekisajja gaakendedde nnyo mu bantu olw'amabanja. Lubaale ababanja balowooza banaabimala na ddagala. Era kati ku mizindalo gy'amatoka agasinga lubalula. Simanyi akasolo kayimirira mu sekendi zibbiri. Ebyo okitegedde? Mwerimbe musuule ennono mulooze eddagala lijja bamalira ensonga. Mwerimbe. Sajja abamu balwadde banseke kati. Okitegedde? Gy'obeera eby'obwenzi byakulya gy'obeera yafuuka mmere.
okitegedde kakati jjajjaawo oyina omuzimu gukutuddeko nkuddiramu jjajjaawo ye yasamiranga lubaale oyo akutuddeko era akubanja kusamira ziri engatto togenda kutereeza muzimu buzimu ezo engatto okwera gwe walundwa okuva mu lubuto lwa nnyoko mu baana be wammwe bonna nga gw'oyina okutereeza lubaale we wammwe bw'oligaana olituuka n'okumera ensundo mu munyo ne mu bukyala mulimiramu ensundo olirwalanga kandidaata wonna bintu ebyenjawulo si ggwe mwenzi ngaaki ku luno owoomye omanye ono omwana mwenzi ebintu by'abalenzi yabitandikira mu piwanu n'ayendeguza ng'embwa na kati abasajja tabala n'amagulu gajjamu dda ebitegi ayendedde ebbanga kale oba obwenzi byakulya kati vva ku by'obwenzi dda ku bino wulira bye nkugamba okitegedde jjajjaawo eyasamiriranga lubaale gwe muzimu ogukwambadde era ogwakulonda jjajjaawo mu biseera ebyo ebitali bya jjo ebitali bya kaakati jjajjaawo bwe yaseerera kuba gwe bino tewabimanya jjajjaawo bwe yaseerera abaaliwo abaasigalawo abaali abalamu baasibako ebintu bye ne babisuula ku ttale yeeno ensuwa gy'obadde okutte omusajja buusi n'akutomera buusi kitegeeza nsiko n'akutomera ogwo mweso buusi kitegeeza nsiko ogwo mweso bw'okuvaako ng'ogenda kuwanga tto ogwo mweso bw'ompakanya oba bw'olitwalira ekirooto ekyo omuntu yenna namugamba mulangira nzivunula bw'ati nakuga si kyekyo ng'ogenda kuwanga tto bw'omutereezanga nga togoberedde kintu ekyo nga totuuseko na ku ttale ojjanga n'ombuuka ensuwa gy'obadde okutte jjajjaawo yalina abalongo jjajjaawo yali nnaalongo yensuwa gy'obadde okutte ebintu byonna ebyalimu abalongo abaaliwo nga jjajjaawo amaze okuseerera baabikwata ne babisuula ku ttale oba okubifugika ku ttale yensuwa eno buusi akutomedde ensuwa n'egwa n'eyatika omusango guli ku nsuwa era nga bw'oliba tutereezezza lubaale luno mu myaka nga gigenderedde abaana b'olizaala bajja kgenda bafanga mpola lwaki obwa nnaalongo bw'otuddemu waliwo nnaalongo omuzimu nga yali nnaalongo yazaala ne ku balongo era nga yali abalina byonna ne bisuulwa ku ttale naawe ezzadde eriri kuvaamu tolikwasaamu bw'olizaala abaana abana waakiri olikuzaako omu olibonaabona nnyo n'ezzadde omulina okuvaamu embuto omulanzi taba mussi nkukuba mweso wabula sikkolimira okitegedde omusango guli ku nsuwa ensuwa bye bintu bya jjajjaawo omukazi bye yabanga nabyo okuva ku mirembe egyo abaddawo baasamiriranga mayembe baazimbanga amasabo g'amayembe ne bawanga ne bakola era baakola ensimbi naye omuzimu ogwo omukyala gusuuliddwa emyaka mingi okitegedde ensuwa eyo badde ogikwatiddeko ekyanzi jjajjaawo yasamiriranga lubaale oyo mu kitundutundu kya Kinyolo oba kya Kicwezi kuba jjajjaawo teyali Muganda oyo lubaale yamusamiriranga mu kitundu ekitali kya Buganda kyekyanzi bw'ovudde waawo osanze Ssemwogerere kyeki mbagambye njagala muwe amannya ebitiibwa ge mulootera mu bubaka erinnya Ssemwogerere ye Ssekamwa wa Lubaale Ssemwogerere muzimu omusajja muzimu omusajja ogwakongojjanga ekitundu ky'amayembe ekitundu ky'amayembe olwaleero kyayimirizibwa nga mulina okusooka okuggyayo bakama baago kati ogwo omuzimu ogujjidde mu linnya lya Ssemwogerere guzzenga okukuwa omweso nga munoga nti ono ye mwogezi wa gavumenti ono ye mwogezi wa Lubaale ono ye mwogezi wa poliisi ye Ssekamwa wa poliisi ye mwogezi ye Ssemwogerere kyokka Ssemwogerere takomye mu kubeera nga ye mwogezi wa Lubaale gwe muzimu ogujje gukongojja amayembe gwagaanibwa okukola
okutuusa nga lubaale avuddeyo, kubanga amayembe lubaale akutuddeko gwe mukama waago. Kati omuzimu ogwakongojjanga amayembe gwaggyibwako obulamuzi nga guyina okulwana okulabika nga lubaale ono avaayo. Yoyo Ssemwogerere oyo jjajjaawe yasamiranga. Jjajjaawe omusajja yasamiriranga ekitundu kya Muwanga, kubanga lubaale yabangamu abaana babiri, omwana omulenzi n'omuwala. Kati gw'oyambaddwa omuzimu omukyala, omuzimu omukyala guludde nga gwasuulibwa, kyokka ng'omuzimu guno guyitaba erinnya lya Ssemwogerere gwo guzze emirembe egyaddako g'amayembe gazze gasamirirwa mu kika ky'ewammwe. Kati omuzimu gwo gwaggyibwako obuyinza guyina kusooka kumala kumanya bakama baagwo. Bakama baagwo gwe muzimu omukyalo gukutuddeko gukongojja bakabaka. Bw'olaba ensuwa eyo Suwa Ddiiru obeerako kabaka ng'akubanja, ne bannaalongo nga bakubanja, n'obulongo nga bukubanja, era lubaalo yatudde ku bulongo. Okitegedde? Kati Ssemwogerere azze nga Ssekamwa wa Lubaale, omwogezi wa Lubaale, era Ssemwogerere w'omusanze gubadde Mweso, osanzeewo Keesi. Keesi bye byama bya jjajjaawo omuzimu ogwo gwasamiranga Lubaale gwabeeranga na biki? Osanzeemu akabbo nga ka buso bweru nga kalimu ne langi ya kiragala. Okukulaga Lubaale wammwe yatambulanga atya? Kati Lubaale wammwe yali mucwezi, ke kabbo k'obuso obweru, era Lubaale wammwe yali musese, ke kabbo k'obuso obweru. Akabbo ako ka muzimu, kye kibbo ky'omuzimu. Naye omuzimu buli kintu ky'olabye mu Keesi Mweso, langi y'obuso enjeru. Lubaale wammwe omukulu Mukasa, langi y'obuso obwa kiragala. Kabaka wammwe omukulu Ndahura. Ndahura ne Mukasa batudde ku bbendobendo lya mwaliriro gumu, era Ndahura gw'osamirira Musese. Okitegedde? Ekigambo ekibbo kya buso kye kitundu ekikwoleka nti muli bacwezi. Obuso Mweso, obuso tuli bacwezi, tetusamirira mu njulu. Obuso Mweso, tetusamirira mu njulu. Mweso nti tuli bacwezi. Obuso obweru, omusambwa gwaffe omukulu, jjajja bakugamba omusambwa omukulu gwe nasamiriranga Mukasa, bwe buso obweru. Obuso obwa kiragala akugamba nti nasamiriranga Mukasa ne Kabaka Ndawula ku mwaliriro gumu, bonna bakabaka. Era ze mmandwa enkulu naye zitudde mu Bwakabaka. Omuge ogubadde ogw'obutiiti obweru nga guli mu kabbaako, kye kintu ky'oku mutwe jjajjaawo kye yayambalanga, ekyayolekanga obumbejja n'obukulu n'obuyinza okwakkiranga Lubaale. Kyokka omugwe ogwo gw'olabye Mweso ogukulaga ekyo kirina okubeera ku mutwe gwo. Okitegedde? Ky'olina okwambala ofaanane jjajjaawo mu biseera mwe yakongojjerangamu Lubaale. Akaleku k'olabye mu Keesi jjajjaawo yanywanga ku twenge, era akaleku ako kakubanjibwa. Okitegedde? Akabba ako k'olabye tebakakulagiddeeko byambalo. Olwaleero muli mu bika bya Buganda era mukkiririza mu Bwakabaka bwa Buganda kubanga oli wa Lugave. Mu biseera biri jjajjaawo ng'akyasamirira yayambalanga ngoye. Olwaleero muzze muzaala era gye mukomye okulwa mu Buganda, bajjajjammwe abasinga obungi bazze baziikibwa mu mbugo. Olwaleero ebintu bigenda kukyuka bwe biti. Olwaleero olina okusamirira ng'osinziira mu Bwakabaka bw'okkiririzaamu obwa Buganda okusobola okuggyayo Obwakabaka bwa bajjajjaabo obw'abacwezi. Anaakukolako fasiti alina okusooka okuwa olubugo olw'esibizibwa n'azzaako ekikooyi ekyeru. Ekibbo kya jjajjaawo muzimu kirina kubanga kya buso bweru nga kitobeseemu langi ya kiragala. Akambe ka jjajjaawo kalina kuba kambe Kaganda naye akambe ak'Ekinyarwanda nga ka kiti kyeru. Mu kibbo kya jjajjaawo mulina okubeeramu ennusu za waafu 2. Okitegedde? Olina okubaako n'endeku. Ku kibbo ekyo kulina okubeerako ekyanzi ekitekebwamu amata. Mwana gwe ku kibbo ekyo
olina okubeera n'ensuwa ng'egendamu amazzi ng'ebeerako ekibya n'olwendo. Mwana gwe olina okubeera n'akabbo ak'endiiro. Mwana gwe olina okubeera n'enkoni ng'eriko akazimbye wansi akatwe naye ng'enkoni eyo yanzo. Okitegedde? Mwana gwe olina okubeera n'akooto akooteza misambwa naye ng'akooto ako okateekako amanda n'oteekako busa. Okitegedde? Busa. Mwana gwe olina okunaabanga amata nga galimu entungo n'obulo n'omuwemba. Mwana gwe buli onoomala ng'okunaaba amata ago olina okwesiganga omuzigo. Okitegedde? Mwana gwe ng'omaze okuweebwa ebintu ebyo olina okutabaala. Buli lw'olabanga ensuwa mu bulamu bwo, suwaddira oba oliko omusabwa gwa Nnaalongo. Omusabwa gwa Nnaalongo buli lw'obeera nagwo suwaddira oba olina okuba ng'oliko obwakabaka. Kyembadde neerabidde olina okukolebwa ekisingo ky'oku mutwe nga kiwundiddwa mu butiiti bweru. Okitegedde? Awo jjajja wajja kuwa omweso ogumala. Mwana gwe ojja kuba musamize. Mwana gwe ensonga zo si z'amannyo wenu nti ojja kuwa buwi muzimu ebyagwo omale. Mwana gwe ojja kuba musamize ddala aliragula era ajja okulagula. Mu nsi eno ojja kulagula. Ojja kuba omweso ojja kulagula. Ebintu ekyo kisumuuzo kibasoose okukuwa ng'ebyama bya jjajjawe biri mu keesi. Semwogerero oli byakulaze. Mwana gwe oliba musawo Muganda. Era oliba mulaguzi. Era olibeera mu bibugo. Olwaleero olina obulimu bw'okola. Mwana gwe omulimu gw'omukulu ojja kunoga ddagala. Omulimu gw'omukulu kinu. Ofiisi y'enkulu kinu. Amalala gakyakusumbwa kati okyali mwana muto. Nkusaasidde era nenkutumirako nnyo nenkusaasira obukuluma. Era nenkwagaliza ekitangaala eky'olubeerera n'ekiwummula eky'emirembe bw'oliba tosamidde bintu ebyo. Dda mu balenzi bakukyuse, otuuke n'okukoowa wansi. Era singa obukyala bwali bwogera bwandigambye nti tukooyi bwakukoowa. Okitegedde? Omuntu aba n'akasolo nga kamukoowa. Mu kifo ye ekyokwekuluusanya n'agenda n'afuna enkumbi n'atema amavuunike n'alima, akuluusanya kasolo. Okitegedde? Essente bwe zimubula asalawo kakuluusanya. Kakuluusanye naye ky'olina okumanya kakkoowa. Olunaku olumu kajja kukwabulira. Omuntu n'oyenda n'otuuka n'okukyama amagulu, n'otuuka n'okukyuka entambula n'effiga zonna ne zoonooneka. Basajja. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo tetugaanye. Abasajja obaagala era ebintu ebyo wabifuula nga byakulya. Bifuule nnyo ebyokulya naye oligenda okuzukuka ng'obudde buyise. Okusinziira ku kirooto kyo kino buva ku byekunnyonnyodde ng'ogenda kuwangatto. Okusinziira ku bubaka buno nga bw'obuwadde n'omwana omuto n'omuntu atategeera naye abulaba. Gwe bw'oba tosobodde bulaba abasajja nga bakusingidde ekikaakyo babeeremu yenda ng'embwa. Naye olunaku lw'olimera ebisundosundo mu busolo nkubuulira mazima olituuka okwevuma nnyo ke yakuzaala. Tereza by'oteekeddwa okutiriiza. Va ku bintu by'ensi, va ku masanyu g'ensi. Amasanyu g'ensi tegakoma, tegalina gye gajja kukutwala. Olibeera ku ndiri naye ng'olowooza buli musajja gwe wayendako ng'olwaleero tebikugasa. Omusambwa gujja kuva lumu gukutega omusajja omulwadde ofa oveewo. Okusinziira ku kirooto kyo totta myaka. Tereza Lubaale ng'okyali muto, ng'okyalina amaanyi ng'osaasobola leebuleebu. Kuba Lubaale oyo okusinziira ku kirooto kyo alimu leebuleebu, alimukko okwenjeera, alimukko obudde, alimukko n'okutabaala. Buli lw'olabanga ensuwa mu bulamu bwo, ensuwa n'ogiraba mu bulamu bwo, suwaddiiru omuzimu gukutuddeko guba gwayitabanga obwa Nnaalongo. Kyokka omuzimu oguba gwayitaba obwa Nnaalongo gukutte, kabaka tomwewala muba butoola, y'abeera bbaawo. Era ggwe olwaleero tosobola kwewala myoyo gikozesa bakazi, tosobola kwewala kukozesa. Era oteeka okuba nga suwaddiiru bakkozesa.
kyokka bw'oba okozesebwa olina ekitundu kya Kaggwa Ensonyi ne Kaseegu ekikubanjibwa kyokka ng'ekitundu kya Kaggwa Ensonyi ekyo kituddemu Kabaka bulamu. Kati Lubaale oyo alimu leebuleebu, leka kuddira malala oyolone emyaka gyo, totta myaka gyo kubanga Lubaale ajja kukuluma ne bw'olibeera mukadde ojja kugenda omutiriize. Okitegedde? Kansuubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.